Okuva gavumenti ya Bungereza reyakola okulabula eri Uganda okukolebwako ebikolwa eby'obutujju mu bitundu ebitannamanyika. Ab'ebyokwerinda, abasobozi n'abali mu mulimu gw'okusaabaza abantu ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu bali ku bunkenke. Kududu rebye ntambula mpaka za taxi embera tebadde ya maanyi ng'ebiragiro tebinnaba kutekebwa mu nkola era nga kamera enkessi saako n'okukebera abantu abayingira bus ne taxi nezisemaduuka bw'abadde yeetabye mu lukungaana lw'abali mu mulimu ogw'okusaabaza abantu mu paaka y'omu kisenyi adumira poliisi y'omu mambuka ga Kampala. Tuyishime Gerard omwogezi wa poliisi mu Kampala n'abakulu abalala okuva mu bitongole ebya poliisi bagambye nti bannansi balina okuva mu kuliisa ebijanjaalo empiso ku nsonga y'okulwanyisa obutujju mu ggwanga. Ngomulagira mulagizi enjoy ya guru te muri muntu era abatuzi bali banyonya bapangisa ngoli akwata sente nga yingire omuntu gwapangisize enju tafuddeyo okumanya avaawa oba ine ebiwandiiko oba ine ekintu ekimukwatako ng'omuntu ndanga muntu kati nolwekyo tuddeeri ewaffe Twekuba omugo ku kabina twelowoozeeko. Bano balageji bano ba mibiri gy'abantu. Tuli fenna. Kati olaba omuzindaalo guno gulabika ng'ekitereke. Ojja kufaayo nti nkyekinga muntu. Tuyishime Gerard agamba nti bannanyini bifo nga zisemaduuka, basi, taxi n'ebifo ebikunganya abantu abangi balina okugula obuuma obukebera abantu abayingira mu bifo bino era wiiki ejja bakutandika ebikwekweto. Kati kye tukola, tukola supervision, monitoring and checking ebintu bye twateesa bye twakanyaako mwabikola kwegamba biri operation. Kuba mulinze gavumenti etuyambe tugulireyo metal detectors. Waliwo obuntu bwe tugenda kukiriza. Mwenda emirundi esatu. Emirundi esatu. 112. 112. Awakana solo kibwa kukakato. Abantu bajja kulisivinga. Abagoba ba taxi bano nabo balina okwemulugunya kwe babulidde abakulu bano eri ebibasoomooza mu kiseera kino. Tusobola okuyita wonna waakola ki? Wonna waayagala. Era ffe twasabye abakulembeze ku paaka enkadde. Tusibeko akaguwa. Kubanga pulogulaamu ya KCCA tennaba gye yatusuubiza okufensinga paaka eno. Eni ffe tusibeko akaguwa tulekewo bulesi miryango abantu we bayingirira. Then kupaka ya ajibadi lupake mpia. Emili yangu jona jirika hawa kibida. Nekati kupake mpia. Ilike chizimbe chia mkade wa Freeman. Chilike emili yangu jisoba mkumi. Njini, awen sozi au. Walu wabandu wabasuka mbita. Either very true ya wabasumari. Ulirumu ebera mwa bandu wabasuka mkumi. Oli alemerera okukola loogi n'abayita n'abapangisa. Abantu nga bakuga obutayimbwa tutalinda babomoka. Bano ab'obutayimbwa tubasevinga tubaagala. Tusuubira nti abantu abo nabo bayinza okuba nga ki? Kyekizibu. Tulowooza nti emisomo gino tugijje na wano tugitwale mu ki? Ne obusukka mailo 5-5. Ate kati olwayo wano era mbadde nsaba. Simanyi oba omukulu wa bodaboda waali wano. Ano mutegedde nti aa wakano gundi. Kana nosigala kusira lingi kuvuga mwana wa kana atuke obale semu chipapula obale semu kavera inalabireyo okutasa takisiyo kakati mutegeze buli omu nja buli omu awo munne ekitiibwa ku mulimu gwe. Bano bakubiriziddwa okwekkaanya ebintu bye batwala n'abantu nga ne bassentebe b'ebyalo basabiddwa okuwandiika amannya g'abantu abawangalira ku byalo byabwe. Ssentebe w'abagoba ba bodaboda mu Kampala District Maweje Frank agambye nti minisita omubeezi owa Kampala Kabuye Kyofa Togabye yalagidde aba bodaboda okwambala reflekta zaabwe eziriko ebibakwatako. Naffe abakulembeze twatandise omulimu ogwo ogw'okugenda nga tusomesa bannaffe okuviira ddala ku miruka ku masiteegi neno waggulu ku division okubanga ffenna abavuzi ba boda boda ne bannayuganda bonna tufuuka babyakwerinda
okulaba nga tukume gwanga lyaffe omulabo yagenda kubeye wabo. Ona agambye nti owa boda yenna alina okwekkaanya omuntu n'ebintu byalagiddwa okutwala ekiseera kyonna so si kulowooza ku ssente zokka. Bamubeere beegendereza n'ensawo ze babawo okutwala. Oli bwakuwa ensawo nga togitegeera. Waakiri givugo gitwale ku poliisi oba naye mumukwate mugamba atugenda naawe. Tontika nsawo oyo tugende naawe gwe weteekera ensawo oyo w'ojagala. Ate labo oba ogyekengedde era muvuga omutwale mu poliisi oba mu b'ebyokwerinda. Kuba eyo y'engeri yokka yokka gye tulina okkanyuga obubaka eri abo abaagala okututawaanya. Okusinziira ku bimu ku bizuuliddwa mu lukiiko luno mu Kisenyi mulimu abantu bangi abatamanyikiddwako gye bava emirimu gye bakola n'abantu abasula mu bifulukwa ekireetawo obutali butebenkevu mu kitundu kino. Omulangira Junju Moses yakusakidde eggulire lino ku KTV amalindirire.